Minisita Nantaba yogedde ku Kkooti okubawa omusaala gwe olw'ensonga z'ettaka z'agamba nti bunafu bwa Ssaabawolereza wa gavumenti alemereddwa okumuwolereza mu kkooti kubanga emirimu gy'okutaasa abanaku abagobwa ku ttaka agikola nga minisita so singa Nantaba. Atone jeno Ssaabawolereza wa Uganda alina okumpolereza. Mpulira nti tagenda mu kkooti kumpolereza era emisango gisalwa nze siwolerezebbwa. Agamba nti bino bikolebwa ku mwavu wazaave ku byobufuzi ng'alinayo n'omusango omulala ogwamusinze gwa bukadde obusukka mu 2 wabula ye kyagamba nti tatidde akyagenda maaso n'okutaasa abanako abagubwa ku ttaka kubanga ye gwe mulimu ogwamutumwa. Ebyo bijja kuggwa tewali kitaggwa. Naye nkyagenda maaso n'okutaasa abantu wonna we nsobodde nkyasobola. Minisita Nantaba okwogera bino kidiridde kkooti gye buvuddeko okuwa ekiragiro eky'okubawa omusaala gwe asasule ensimbi oluvannyuma lw'okusingisibwa omusango ogw'okwetuminkiriza nazo abantu ku ttaka gye buvuddeko. Omusaala bwe guba gulina okugenda sirina kyakkola kitegeeza bwe gunaagenda emisango mingi egigenda okusalwa waliwo ogusaliddwa omulala gwa 2,218,000 emirala bagenda gisala kubanga emisango gisukka n'30 kyagimanyina muwendo kuba bennyambye sikyabamanyi muwendo. Ono agamba nti ekyakkooti okumusalira omusango nga Nantaba kyennyamiza kubanga emirimu gy'abadde akola abadde agikola nga minisita so singa ye omuntu nga n'olw'ensonga eyo Ssaabawolereza wa gavumenti yalina okugenda mu kkooti awoze era singa emisango gimusinga gavumenti yerina okuliwa so si ye nga Nantaba. Naye nsuubira nti gavumenti ejja kukola ekisooka okulaba nga tekibaawo kubanga nze Nantaba nkola nga minisita. Ono agamba nti ensonga z'okubawa ettaka baazikolako ng'akakiiko akalondebwa Pulezidenti Museveni okugonjola ensonga z'ettaka so si Nantaba yekka nga kati kyewuunyisa okulaba nga batandise kumuvunaana yekka ate nga baali bangi. Abo bonna tebabakutteko bo basazeewo olutalo balukole ku Nantaba ng'omuntu kubanga nze muto gw'okulaba nga nnwanyisa ekibbattaka mu Uganda. Ono agamba nti yeewuunya nnyo ne Ssaabawolereza wa gavumenti engeri gy'ayinza okugaana okugenda mu kkooti okumuwolereza nga minisita era nga ku nsonga eno ayongerako nti yategeezezza dda Pulezidenti Museveni ne Prime Minister batunule mu nsonga ze. Ensonga zino zitegeezezza Prime Minister ne Pulezidenti nazimutegeezezza era nga gavumenti manyi nti wajja kubeerawo ekikolebwa kubanga kitegeeza nti n'engatto z'ennyambadde n'engoye z'ennyambadde bagenda tuuka bazinyambule olw'ensonga nti sisobola kuliyirira bantu bano bonna. Nantaba akitadde kuba mulwanyisa bagamba nti bagala kumwavuwaza na kuva mu byabufuzi wabula ng'akabatemye ng'agamba nti akyagendera ddala mu maaso n'okulwanirira abanako. Era kakati balwanise okunkwatako n'omuntu nsanyalale nimekudda mu byabufuzi nimekuddayo kuba mukulembeze kubanga ekayunga yo ettaka libagala okubba lingi nnyonyo. Amaliriza akiggumizza nti sente ze tezikwatiddwa lwa bbanja wabula zikwatiddwa abo abamuvunaana okutaasa abanaku abagobwa ku ttaka. Sirina muntu amanja, sirina muntu gwe nina bbanja lye naye emisango baba bagisaze mu kkooti ng'ate najo tuyagenze kuwolereza minisita ne bagisala emisango ne ginsinga nga Ssaabawolereza n'awolereza kkooti n'egamba nti olw'okuba omusango gukusinze kisasula miliyoni bweziti ogwese musango gwange. Kinajjukirwa nti minisita Aida Nantaba amaze ebbanga nga yeezooba n'abagagga bagamba nti bali batulugunya abanaku ku ttaka era nga mu bitundu ebisinga obungi yalagira abantu okudda ku ttaka kwe baali basengulwa era nga yategeeza nga bw'akikola ku lwa gavumenti. Era singa Pulezidenti Museveni alonda nga minisita abakozi nga bano ono abantu bangi baamugulako emisango egy'okusalimbira mu ttaka lyabwe n'emirala. Ivan Lubega yakusakidde kulire lino ku Bukedde TV1.